nga tugenzeko wano omukulu ono gwe bayita Lil Pazo lunnabe. Lil Pazo lunnabe ye yakuba oluyimba kabuna mawanga lwe bayita genda ogule motoka. Zoza zezimu ku nyimba ze zisinga amaanyi. Lil Pazo ono agamba abaddeko mu mawulire ng'agamba nti waliwo be yayamba ne bagaana okuba ate nga bamuyamba ye. Lil Pazo era yavaayo n'ategeeza nti omukulu Suna Ben yamuyamba n'alema okuba ate nga amuyamba era we yasobola okuba ate nga bigaana. Suna Ben teyamuddiza wadde kigambo n'ekyo. Ndoza Lil Pazo n'agamba omusajja ono nkole ntya, agenze ku interview ne bigaana, agenze ku ki, agamba kagende mu studio. Lil Pazo twamufunyeko wano nga atubuulira ku luyimba, oluyimba luno tulabe oba lunaamwongerako kitya oba kitya. Ya gambo luyimba aluyimbye ku nsonga bweti ndi mukubi wa bikonde abayale street ekibeera mu za ziba ngumi nakwegira yoki ngumi kwe kuba na kati ato muyimbi togenda gendo okube nako kuba toli muyaye wafuki toli wa street go muyimbi aba ekiku defining ga kuyimba you speak ekyo kyowulire ekikuli ku mutima ekikwata ne kuki ne ku bantu nkimanyi gwe andaba fenna abali wano waliwo yali aliriddwa amolukwe tewali muntu gwe batalyanga muluki lukwe okitegeera kati bw'oyimba oluyimba nti bandyamu olukwe oba oyogedde n'emyoyo gy'abantu mingi abazze bakolera abantu ebintu ebingi nga babeefuulira okitegeera abantu bayambye abantu bangi abantu baleese n'abantu ku mirimu ate gwe waleeta n'akujja ku ki n'akujja ku mulimu gwe wajja mu kyalo n'ayagala akuzze basi. Lil Pazo lunnabe agamba nti oluyimba luno baluyita bandyamu olukwe. Bumuli oluyimba lw'eddogo lyafuluka terukunyumira kati kitandike kitandike misino gyange gyenjineyimirira be nakolanga nabo banguba bandyamu olukulira n'obakoowa neweetamu abantu anti ffe tuyimba ku biriwo okitegeera oyimba ku mbeera gy'okola ki fenna abali wano waliwo yali aliriddwa amoluke tewali muntu gwe batalyanga muluki lukwe okitegeera kati bw'oyimba oluyimba nti bandyamu olukwe oba oyogedde n'emyoyo gy'abantu mingi abazze bakolera abantu ebintu ebingi nga babeefuulira okitegeera abantu bayambye abantu bangi abantu baleese n'abantu ku mirimu ate gwe waleeta n'akujja ku ki nafuuka luyimba omukulu wuno akyatunyonyola ku luyimba lwaleese benado mukamadi etegeera kwegamba era amanyi ogawulira njagadde nzigireyo ddala kiri ekinyusi etegeera ekatiwaffe mugende wa muzeyitoni muzeyi benado gyaliyeyo wammanga ono muwala wa kamadi kakati ewaffe gye twakulira tulina abantu abo betwalabanga ku byalo ebyo otegeera ngaate baali bababu kati nze nzijukira muzeyentoni ewaffe yebuddu yalinga mutabaganya w'abantu yalinga chairman oje chairman akyasinza okulwako yafuga oba ebisanja bimeka wa muze chairman ntoniyo ngaemisango gyegikolaki era nga yagitabaganya andi muntu mukulu omuntu omukulu tebamutuuza mbigambo. Lil Pazo oluyimba yalukoleddewo omukulu gwe bayita producer Jonah. Producer Jonah yakola oluyimba lwe bayita eddogo lyafuluka. Lil Pazo ndowooza asuubira oluyimba luno oba analugyamu concert nga kireva gye. Agamba nti Jonah ayina magic ey'enjawulo. Ne waliwo ennyimba kati bw'oba onayimba oluyimba lw'abantu nga bw'owulira ebigezo genda ogule mmotoka ereza ennyimba olumanya nti oluyimba luno lwaki lwa nsonga. Omusajja ono Jonah okumuwa project yena alina ekintu magic gwe yakolese abasinga oluyimba lwa kireva gye eddogo lyafuluka omusajja ono yakola ki yeyakola oluyimba olwo kitegeeza ziri samu magic kireva gye gye yali okumala ebbanga magic oyo n'amutuuza mu luyimba kati ffe ababala tubala okitegeera n'omanya nti John ono aliko amasannyalaze agaaki muvubuka muto ataleeta abantu kye bamisinga abantu banyumirwanga nyo ennyimba z'aba Bobi Wine ezo katumba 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 gale ennyimba z'aba pepekulu ezo agenze bapademani ze baakuba ayina taaki eyo ate muvubuka muto kati taaki eyo bw'agireetamu ekidigida. Ye Lil Pazo mu luyimba lw'olupya ng'atunnyonnyola agamba nti abantu si bangu kabakubemu oluyimba
Yeriri Pazo lunabe wakubidde oluyimba olwo yabadde alina okulinnya ennyonyi ogenda ekkata. Oba ennyonyi yagenzeemu ki n'egaana. Oba kwe kutwala mu King Shiba ne Mukunja. Waliwo akatambi ke mbadde ndaba wano, Suna Beni ng'agamba ku bantu baakoledde ne batasiima. Agamba bw'ati. Abatwalenga ekyokulabirako baleme kubira bunafu bwabwe kubufuula kyekwaso ate gundi tatuyambye gundi tatuyambye obudde bwo bw'obadde owaakabi obukozesezza otya ekisinga byonna ntalo zange nzirwanye muzeeyi nze nkusabira mu bulamu bwokaboka sikaka muntu kusiima asiimye siima atasiimye kasitayi mukama katonda abaala.